Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muli mutya aba subscribers baffe, muli mutya aba liking, aba sharing ba videos za Kijja-Kigambo media ku platforms zonna. Tusaba Allah mu Ramadan eno musawu mu kisibo kya ffe kirungi kino. Aba we buli omu kyasaba, aba nguize byonna bimukola, era abateremu baraka buli kimu kye mugenda okukola. Era nga tugezaako bategeeza nti ffe ng'aba Kijja-Kigambo media, nze kennyini kamwa kwogera we ntunula mu kamera wano, mbamba wuli ati waliwo kye tufumba ekijja. Something is coming, something big is coming. Essaawa yonna mutwetegekere, tulina kye tubaleetera ekipya mu broadcast zaffe era ku Kijja-Kigambo media. Atana liking, atana subscribing, gendo subscribing. Atana liking, atana following, gendo following. Essaawa yonna waliwo ekipya ekijja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.